bade tumulu nyamwe kuhanga nyawaya kulago mkwano kutomu wakuwa musango mwende chavula Ankwa nilizo mulabi wa fe omulunji wa Bukedde TV wali kubera atenga no yunzeko machagolo na koralero program ya kifansalira eranga siri walala ndi wano ku Nimrod Saloon Nimrod Beauty Pal eneriwero jensis do kubera nga kuwereza nabasubiza anti nabe masaka bwentyo nja kubera nga zijampola mpola abantu bebitundu ebenja ulo gwo ina saloon yo ina boutique yo ina institution echa kabi chewandeza kubera nga tulaga fe abachifansalira tuberawo eranga nkwanirizane kugamba zuku ka program ya fe etuse ebyemisoro tugenda kubera nga tulaba ebintu ebyenja ulo ebikolewa ku mchala ebisolo mufula omchala womulembe tugenda kula makeup tugenda kula benviri engeri je bazikola mu repair Tugenda kulaba enviri zine ensalo mtu abacha deko msalu ni bichi ebye bamukola tova omukwano ke tugende mas girls them cute and sexy girls from all over the world if you feel this come holla at me I need them girls them cute and sexy girls from all over the world if you feel this come holla at me I need them girls I got a lot of girls calling with the duck in love them falling Is a ton load of girl I'm all in All over my cribs them sprawling Now a couple of room I'm installing Cause me have some on that Nga wena kugambia mkwano tu ingide wate msaluni ya fe Wanuwe nsanze mwana mwala nga baligena maso no kubira nga mamu yoyota Aja kubira atubuza ko atubuli la manya atubuli la teye Aze kola chimula mamu naza atenda boreda ina Invidi zineza feze tuita penso katisichi tegeda Na adama nyo ina musumula yabu sumuzi wa msibempia na ibali mumu naza ko nja mubu huzaka tubulia binji nyo tugenda kulaba bangambie eno saluni eruwero basa lenjala bazisiga bakute chugere mbubali na nentebe ya masaji ojali ku program chifansali la mkwano guange kangende ku customer wafegwe nsanze eruwero msaluni atubuze kambuli le mkwano jebali kwenye wakali nyewonai jebali olibulu unji ama nyagafi ama nyanedobo ziba mpita asimu hile ni nyagafi ngambadde zokuchala keno luwero mpitide kwa neno mwanfechi sasuta kubanga ngambadde nzokuta kwa mwanange kuzanya nakuchalira ko bakadde bange ene luwero ngamba kanesa nyu same we say sene ntuka kuchine chifo nsanyu se nyo kubanga waliwo saluni nenga kanabe ko ko mumbiri zange ngambadde ntambudde ngazifunye ka kafufu ero mchalo no gola ba sawe no chali mukunkola ko anaza ko ko mutwe Deno vanyima niyongere yo maso. Ebiri nga already nsibengo yo penso si kibi okuzinaza mutwe. Si kibi nnyo kubanga kisinzira engeri gyo badde olya kati nga engeri mbadde ntambudde muko nezikwate akafufulu senfufu ebeerera bisobubiri okubeera nga zirabika bubi nezisumala. Kati wajja n'ozinaba muko nampisaamu ne kazigo owulira nga oli fresh zisobola okutwalayo kukennaku paka we natuuka n'ensumulula. Kakati bwe bazinaza tezivaayo. Zivaayo kuba bazinaza bulungi nnyo nezibeera nga owulira bulungi ku skin kiyambako scalp okubeera nga enviri ziba zikaddi nga tewetegese bulungi nezibeera nga zikwongerayo mu maaso kati wamala okunaaza mugenda kukola ki agenda kuntwalako mu dryer era oluvannyuma nja kuba nkala bwe naaba nkala ankolemu ka design kenjagala then neyongereyo ndebike nga nsobola okulya nange ku ssente ogenda mu saluuni buli luvannyuma lwa bbanga ki ngenda mu saluuni buli luvannyuma lwa mwezi kisinziira oyinza okgenda mu saluuni luvannyuma lwa wiiki bbiri omwezi oluusi kisinziira ddala ku budde bw'obeera nabo n'okwagala okubeera ng'osobola okwenyiniza ng'omukyala kiki ky'otayinza kumisinga kuyooyoota ku mubiri gwo ky'ogamba nti bino ne bwe mbireka naye kino it is a must kyomba nyina okukikola bwenti kyesasinza kuleka ku mubiri gwange era kyekisinga ddala ekitiibwa ky'omukyala kyonna kiri ku mutwe gwe ze nviiri zange ebirala nyinza obireka naye nga nina okusooka okwenyiriza enviiri oluvannyuma nenzira ku face kubanga yeberanga passport kati kika design yakyo ey'enviiri gy'osinga osiba ekwanguyira oluusi tutenza okusiba ku biwuivu ng'ezo kubanga wiivu mugenda mu saluuni kyokutwalira essaawa ng'emu ng'obudde engeri gye tubeera nga tuli bize nnyo n'oluvannyuma oluusi oyinza okusibako nga ku penso kati nga wonna basaawa eno kuba oba tulina budde kisinziira obudde ate ng'oyagala obeere ng'okolaki ng'onyirira penso basobola mu okusibira mu ssaawa ng'emu emu kitundu ng'obudde mu saluuni
Kaletoyanza ketukulabe wano bomaliriza tugenda ate tubembiriza fawezina afuka mukwano. Kaberu wero ndoza mutulaba tubanonya yonaje muli ne tuberanga ate tubatusako ekisingo kubere ekirungi. Twagade tubalage omuntu yekoze kacha yeyo yosatia bobogeze musaluni bakusibambirizo ka oba oina ne bintu bilala byokola nosobola kuberanga ate otambula no mulembe. Uwe sali dotya gwali yandaba. Obwalo obo obuyoyo se bulungi. Ka face makeup anoze bulungi. Nyoka powder katadde we kalino okugenda ke kala yo echo nacho chikulu nyo obo mazege sigo omumogo ngane kala tegenderako genderera ngatonna bakwekola ko manya chichi echinyumira ngatonna bakwambala lugo ekunekane kana dala dala lugo lukufitinga bona alwambala kafiga kajja kuvayo obo mazega ambala jukele tuba twambala eranga twagala okula yiko bulungi tetuina mulala gwe twambalira wabula fefe nnini kakati nno ne chance yo kubiri kambere nganju wate ku hairdresser wafe naye musanze wo ngakola kumchala asimwe sagala te ono kafulu kati mukola yategerero ono kumuli azamanya kamwe kakisana yatubuze kwa mukwano olio chanya chino choli mukola che tuita tutya tunazamo tumchalo na zembilize zilimu yofufu angambi awulire bugu mumuvilize nemugamba nze nsuse nemubuza nti ndalo oli musanyufu kwekyo kyogenda okukola ku lwansonga nze simanyi tuba penso abasinga bagamba penso tebamunazaamu nangambe ye kyawula kyayagala kati kyendiko kukola waneeno munazaamu wetuva waneeno tugende muteekemu akakazigo tugende mu dryer mukukole ne ka design akalungi amanyago amanya gange nze Nantongo Angel nga nkolera waneeno mu kifo kyaffe kibayita ne mu Lord Beach kale mukwano olina obubaka bonna bwowa abakyala be Luweero abatamanyi bintu byakwekolako nga bagamba malya nsimbi omukyala yenna alina okuba nga alabika bulungi ne bw'oba nga tolina nnyo tebekyekwetaagisa miliyoni osooka olabika obulungi n'ogiwa mitwalo ebiri osobola okulabika obulungi olina kyetaka mu bwetesi nti nnina okunyirira era omukyala yenna alabika bulungi ng'anyirira batugamba mbwammwe abasaaluuni munnange mubikola ffemmwe temwagala mwe abatukolako n'otuula mu mutwe gw'omukyala kati nga bw'oli mugwa mukyala asiimwe kyokka mbugwe ng'ogubiri gumazeeyo omwaka mulamba gw'okikola otya nga ndaba akaviiri kanyiridde bakayita batya akaviiri kano nyabo bakayita Rihanna kale mukwano abale kulabika bulungi abale kusiima nange nsanyuse nnyo okuba nti mutugyeko ne mutukyalirako waneeno tumira abantu bonna namu ababukede TV tubebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala kale era effe kyetukola TV namba moja abukede TV TV omuntu wa bulijjo bwe ntyo mpola mpola nja kubeera nga nneesegwa mpola kanneesegula ate ŋŋende ku bantu abalala jjukira tulinamu abaami tugenda kulaga engeri gy'aba basiiga mu bukala obw'enjawulo abaami abagenda ku pate abagenda mu maofiisi abagenda ku mirimu egy'enjawulo mpola mpola tugenda kubeera nga ate era tutuukawo Konze kanine, mwembamba mchoba mugambe Na ya gala nchatule, atolwa nkuberi sonecha Na mwosebola natema, chansi yange najita Njagala Rihanna na ye motive Yes, meanwhile nga bwacha abeerako atugambye wanagenda kutabula kazigo naye nga ye omukyala simwe tumulese mu dryer bali mu mukaza nviiri jjukira ensonga gye yazzeeko yakubeera nga akolamu ate ka treatment ke nviiri zisobola omutwalirayo weeks endala nga bbiri bakyala beekolako ate era nga bamanyina ekintu ky'okwekkereza kakati omukyala yamukozeko mukyala Angel agenda mu maaso n'okuba kino ki kyakola mukyala olwo wano tuli ku ki ntabula kaziko ketuyita treatment ketugenda okumusaamu zimusobozese okubanga zimutambulizayo like nge weeks bbiri asobole okubanga atambulirakoawo bw'abanga bulira abikooye ng'akomawo mu kasaluni kaffe katumusibayo ka design akalala kakati oloza dry agenda kumalayo banga ki Dry gitumulese tugenda agenda kuvayo agenda kumala edakiika asatu zinaba zikaze bulungi tejja kuba zikaze kati bwamala okukala tumuyiseemu kaneeno akazigo kaneeno amale addemu okw'eddakiika nga ttaano bisobola okusaanuuka atukomyewo tukyali ku mukyala asiimwe Angel kati wano kiki kyetukola ngaabwe omugyeyo mangu
Mujeru ansonga tupalitu peta kwa zikale nyo. Tupalitu ino kala amazi gagwemu. Nezi bate zikaze nyo tuzemu binene ebizigo. Katuwe zibanga mbisi visi. Chizi yambo kubanga ebizigo bitambulira wamu. Nembiri ezo. Okay, kati agenda kudai mdraya. Agenda kudai mdraya nyawa. Bwavayo. Tumukoleka style. Okay, tumulini dendo za soka ave mdraya style. Tujako mautulabengo mazomu style inga ndoza. Kale. Yes, tuchi agenda maso. Era mpola ndoza. Kengende komba lagu kuna abasajja. Neme kubami, neme kubela ngambali ya azamanya. Saluni wangambi ya abami na bachala. Eru wero, jetu sinzi lo kubela nga tukuweleza. Eka tinjaga la mbuze neku hairdresser wa form. Saja, obo msazi wa form. Wemvili, atubuze katubulile. Chichi no chie tugena maso no kubela nga tulagaba labi bafesebo. Olibulu unji? Ndibulu. Jugenda jitia? Pola. Okay. Kakati oliku program chifansa lila live bali mukulaba. Soko babuze ko otubulire ka design chiko ogendo kubera ngo salo lunako olwalero. Mbala musiza mwenna. Mwena wa sinzi deo jamunda wa. Eno inimu saloon. Sinzila wano luwero. Oba ewo kasana luwero. Sawa ya lero chengiza ko bategeza. Nti onomwami. Yagala musala akaviri kafenga kamulembe. Kiba ndi se blush omukulu. Era ngenda musala akaviri kagamba kaverenga. Blush omukulu. Brushing omukulu. Ka design kanviri. Design kanviri. Akati we mmaliriza era mba massaging ako ngaira we njola ba masawo. Tumalirize ngende munaze kera maso. Kusinzira nga saluni endalo runsi tezi chikola. Ne enviri wobozi na aziza amu runsi. Simu yamba nti tezi sigala mumutwe. Abami osoka kusala mvidi then nona azamu. Nindi oka muna azamu. Ate masaje jira muwa. Masaje tu masaje nga ko runsi ongo mutwe. Ndati gubeninga good flexible runsi onga machine ewe guliseko. Gubeda kwe gamba nga gwelezo runsi onga kubati mazo isako machine. Manyumia aneta kwanze kanine. Mbamba mchoba mugambe na yagala nchatule atolwa nkubeli sonecha na mosebola natema chance yange na jita njagala Rihanna na ye motive sasira ntumengo kwenye matira na ye ntinde fire enda yochi mugambe tuta kusaba watuke yojari oh we kazebera Wabula tulabia basanja Ole ncha ye mama Rihanna zika Mwanyirire, mba mwekomba manji, gamana manyirire